Mugabo Alice Laurencia dan Pak Agora estamos para o Leitano, visualizar, quando vai organizar o tipo, vamos para o fé, o museu, a festa cabanha, as outras coisas não, já não podemos trabalhar sabe, Obrigado, Pai. Nele ama. Amém. Abrogando a realização do corpo. Ninguém vai acabar a fez isso. Não vai dar a pata toda. Não sei como eu vou fazer. E ele dá muito. Você foi vazar. Foi vazar pelo mundo aqui. Abaixar. Ngeri ya usisema ya rose na mizili ya kabara ga kuitu magani amnami wano wenava kugenda bunadi ila kuitu musali yaka kibiyezi yaka ikala simu alafiye musali yo kama wama n'obulamu n'abamyaka kandi mweta n'abakwekiragana ekyolubeerera mwenna mulwere newataano mwenna mulwere okutuuka omukama gagalagula ate abaweebeire yeri naffe tusabiragane kulondooza mulimu abakola ebiragano byakujja obufumbo mukyaliwedde mukyayagalana mukyateesaganya nogamba katonda gayeebale singa kalina munange ono nandibadde etya ebinasabiragane omukama atuyambe tuogera buli obukyalimu ngemwesa ekitiibwa eweesa ekereesiya katolika ekitiibwa ate n'okutuyagalamu era tutambula okutuka omukama balitwala bulako asoka tobulakyakusuubiza oluusi tusobya al'omukama atusasi netolera katonda obuzaabu ate ne mukusaasira esooka tusoma mu kitabo kya Hoseya n'enkanira mu kisa n'okusaasira bikwogereza mu bwesigwa n'olyoka
Katonda yamulonda abeere mulamu kuba abatambiri banne ng'ekibaganda kwagalana kristu kyayinza ebyali kalinabanekina okubeera nti eyo kyasaani ati alagamba ti kyasaani naye baaleka byonna baaleka amaka baaleka abooluganda baaleka ebifundibwa bagamba kuzirina kalina kristu ate bulamu bwange kiyakubirisa okubinywezekana emyaka ntaano sikyaka waliwo abataano bafukire kibakulisa sijja kugamba nti babasabira ate mwemusabira ali bitibwa mubantu ekyokubalaba okutuusira ebyabwe webata ekyabulijjo naye bano bagamba tuwe Katonda eri abooluganda babasikire yabula bwesigale bamuzaala wali baddewo nalusiru lwakristu tebaguma nabagamba kimutuka bwegoberera mumanyi bwenziriza mumanyi yeyampita ate nja kunywererako obulamu bwonna kyangu okwogera yesu kyakuzera emyaka 6 egiyise obukristu bwali butya ensi yaffe myaka 6 egiyise kaboneka bayinza okulowooza nti oyinza okuleka amaka n'ogenda okutadda ate luli kati tebagenda kwekalira naye luli nga gyebiri gayita mu bizibu bingi kubira omulanga abakyamusaala omwana agamba njagala genda omusisa oba njagala genda musosoloti omulanga omusiru enasaamutala waligatiro ama yalonda oba tamulonze ozi ajja kufunayo ebimu ebinaamuaa ebimu ebiyinza okumenya mulekagende kubanga tamulonze alikuda ne bamwagala ate mbe n'omuganda oluusi oyinza okugambakao nebazebazadde babasasira nabana abalala bajamuza abali waliwo abakulembeze b'ekibiina b'empita kakati abali abasinzidde maaga g'ebiina tuyinza okuyita hino naye Pawulo kyalugamba oba gyendi nebayagala tubebalezeeko okugaba ebiro gye bamuwa kati bagenda bayegawo tinamusanga ebyakajeisaamu oba yaliko yalabira ebyensimbi nabanesesta alexandria jukiro olwali omusabire bakola bulungi nange ate nemunyongera okumanya obulamu obunaddiini nga bwe bubeera newakubadde baali badejja bawasa bafumbirwa bameka abaterete bameka babi ate n'ensiga zibakola buli mwaka ziwongera mwaka emigo egyo gyemukayikyemu nakola ki nabaji kati bataddewa ate kati batuteki wayi twebaza mugamba ate tusabe enviiyo abawala n'abalenzi abewala obunaddiini ne mu busosolooki kati ababala babusosolooki bali bato okuba abasoboza singaye tebamuzaala abaana banabamugaa baseke weyogereze amusomeka naffe lwaleero abewa Katonda mu ngeri y'enjawulo osalire busabizi saate beetagibwa
kunadini kati ekikolebwa mu masomero gano St. Teresa Uganda boarding school alimufuddemu abantu abalungi abakola emirimu emirungi abamuvunaanyizibwa ate nga ne Katonda mugume oba abo babisobodde okubikola namwe nsobola baba bayise emyaka egyo gino gyakivubuka gino appointments ababantu basanga wali basimana ku luggi tiriyo ddala kasitama akawandika kugamba genda kindi ng'ogenda sikyamu kikaluba ate abamu ne babakyusanga kasooli olwagaali kano aligenda wali natugamaze nakola kitolina naye omukama kyakwagaza omukama yesu alagaga mwekumu omululu gw'ebintu bulamu bw'omuntu tebuli nakubeera na bintu bingi kasitofuna kolya wosula ne banno ate nga buli omu manyi yeekubiriza okuyisa munenga bwe kisaanye nti nga bwe bakunjula oluyisa bawasibawasa yes naye omwala musanze mpozi bwempulira nyina yaloba dda laki nnungi naye empisa bamuteri yamuyamba musajja n'abonaabona nemubeera omusalaba ebitolaba byakola ebintu byotandiribyako mu bunaddiini ebbanga lyabamala kugonjulira bagezaako yerusaako mukukabulamu bagamba bisabu mugume ayagala okukobera ebyomuyeridde omusalaba kulebe kukyamala bwambazi lwokwambala kyamulwaliro simanyi kyenaasanga ne munnange bwetusula ne munnange bwetukola n'abalala bakulu bagamanda babatya olusimanyi naye bannaate bebajaguza balabe abalina emyaka ozabimuetaano n'abaana abakoberera emyaka abirimuetaano n'ababaakuendo ate byokozi ebwerabira omusaiza maanagebyaba n'abalumiriza ebyomesi sayansi yekandikanda bekibiina asagala oye ogenda mukala yamazaakeetu era okola nsobi kozi abamu bebatukako kozi olugolo nomusize buli abazadde nerokera bakabaka bakatonda bambirika kati kunaku kaluno oli bufungo okyogereko anakusobola kulaba mukisobola munadini kati mugumbe bulungi bana musomereza omuliyawo kati ngagali badabobungi nabalanakabalekeni nabakola omulimu ate namumulimu abaana kalulu omulimu ogw'omusomesa omulimu ogw'amalwaliro nanozoono yayambako nnyo naye nakabula obwebisikozi ate muyambakalisuuga talabirako abyokukona azene muni saoyalingajamuta abakati
the occasion of the 60th anniversary of her religious life, involving through the procession of the Bible, the balance of divine graces. For your parish, we pay 6 January 2024.
yabe obazi isagala n'eddagala ate omubazi okukula omanyi babaganda babawulira baatu ne mwana nemwoyo omutuukire abawo omukisa isewedde mugende mirembe naye muvudde muno wabaleko musale bonna okwenaza tule mu pasita omwakuzikire kristu ekyabalekyabalesa bekyebabawa sentuze Soka n'amanyi nze bampita Sister Rita Christina Kitende, nze ow'ekibiina ekyaba Little Sisters St. Francis. Nze wano okwebalizaako ba sisters baffe olw'emyaka gye batuuseeko kubanga si bangi abagituukako. Ate nze mu ngeri ey'enjawulo Sister Rosemary Nanesi akuzizza emyaka 6 nasooka okukolayo naye nga ali mulinda muto ng'akolanga basa nakola naye emyaka 4 n'adduka mu bintu bingi Esther Daudisia awezezza emyaka 5 nakolako naye kati ate bano aba 25 nabakumbira ng'ate kati bano abato abakamala emyaka 6 mu kibiina nabo bawala baffe bakuzizza obweyamo obw'olubeerera twebaliza kwebaza Katonda olw'okubeerako era tuli basanyufu nnyo badde mu buli ngeri mulina kujja era kanso yonna oba ababikira abataano abakulira ekibiina nze nabo tuli nabo wano abakole bano tulina akakwate kanene nnyo yaffe actually olw'okubeera mama Kevin ono yatandikawo ebintu byeducation n'ebyokusawo mu Uganda yonna tuweereza wantu wangi Eastern Region, Soroti, Tororo, Busoga gyetuli, Ebinja, Kenya gyetuli ne Tanzania bitundu ebimu ate na wano mu Uganda wetuli kumpi mu diocese wano mu Uganda wano Kasana, Luweero, Masaka, Mityana, Lugazi, Kampala tukolerayo ate era tusuubira oluvannyuma lw'okweza emyaka 10 mwaka oguwedde ng'ekibiina kijja kwongera okuweerereza ddala kuba ne vocations Omukama atuyambye tukyalina abatwegattako. Omukiisa ogw'enjawulo gwe mufunye leero munnamu okusiimibwa Paapa okyogerako tusanyuse nnyo okulaba nti afuna omukisa ogwo okuba ow'omukulu w'Ekereziya Katolika Paapa. Si buli muntu kyagufuna era kya mukisa kirungi nnyo naffe kituweesezza essanyu n'ekitiibwa. Namu bw'omukisa kamera zeezo n'Omukama naffe bw'atukozesa Sister tusaba otuddire Dr. Kacho Agustin nze Ssaabakristu w'essaza ly'e Lugazi omujaguzi ow'olwaleero Sister Nanozi Mwava
era olunaku lwa njawulo nnyo mu ssaza lyaffe kubanga tekiba kyangu omusisita okuweza emyaka 6 ng'ali mu kuyitibwa ku gw'enjawulo. N'olwekyo twebaza Katonda olw'ekirabo kino kyatuwadde, era sisita kyakulabirako kinene nnyo okuweereza essaza lyaffe, aweereza Katonda emyaka gino gyonna. Tufunyemu ebirungi bingi wano wennyini mu Lugazi n'ensi yaffe, kubanga wonna waakoledde abaddemu n'ebibala by'amaanyi, era tumwebaza olw'ekyo. Olw'essaza lyaffe tukubiriza abazadde abaana nti okuyitibwa kuno ogenda mu busisita, ogenda mu bufaadha oba mu bwa buraadha kuba kwanjawulo era kuba kwa mugaso. Omwana aba agenzeeyo okwo tekuba kufiirizibwa kubanga afuuka wa mugaso nnyo wonna waba atambudde, kuba tulabye abafaadha bangi nnyo bafuuse ba mugaso ate ne baganyula abantu bangi nnyo mu kitundu kyaffe. Kati ng'essomero lino lye tulimu ery'Ennamiryango Junior Boys, abasisita be balikulira lisomesezza abantu bangi nnyo. Sisita yennyini ajaguza olwaleero abadde musaale mu kutendeka abaana emirimu egy'enjawulo, akoze mu bifo eby'enjawulo. Eddwaliro lyaffe erya Ensambya erijjanjaba abantu mu Uganda okuva mu bitundu eby'enjawulo n'ebweru, y'omu kubadde abasaale okulibeezaawo era liseeviza abantu bangi. Ate n'enkoko njeru yennyini gy'abadde abantu bangi bamulabiddeko n'ab'ekika kye, kuba mu kika kye mulimu faatha mulimu ne sisita bonna nga bakola emirimu egy'enjawulo. So nkubiriza abazadde baffe mu Lugazi Diocese nti abaana bwe tuba tubazadde weewaawo nawo tuteekwa okubatwala mu kuyitibwa kuno okw'enjawulo, babeere ba mugaso, si mu bufumbo bwokka kuzaala baana oba kufuna obufumbo bw'enjawulo, naye na wano baba ba mugaso nnyo. Tujja kwagaliza sisita okujaguza okulungi, ate Mukama ayongere okumubeezaawo emyaka gino endala gy'agenda okutambula nayo. Mukama abakuume. Okay, tule wano. From the moment,